tukwaniriza nate ku trending week le yuji tubebaza mwenna abatulaba wenna gyosinzidde fetugamba nti webale kubanga otulaba ngotugoberera tewerabira ku subscribing ku liking na ku sharinga channel eno manya zetone olwalero tuze ne Bob Segabuga ononga life strategist era ayogera koko eri abantu twagala atubuzeko n'oluvannyuma tweyongereyo. Bob, yesebo, sanze okulaba ku mukutu guno kale tusaba nate weyanjuleko eri abantu abalaba omukutu guno abatuuliriza sanyusa obasanga wano twebaze okutaza batukuumidde nga wetuli fembi fenna ntera okwogerako eri mikwano gyange n'abantu ku nsonga ez'obulamu n'engeri gyesobola okulungamizibwa mu bintu eby'enjawulo. Ebintu ebisinga tusobola obiyita mu bulamu singa tufuna okulungamizibwa okutuufu. Ebintu ebisinga byonna bisoboka mu nsi muno singa tufuna amagezi amatuufu. Omuganda agamba nti omutwe omunafu gukooya bigere. Omuntu w'amagezi weyandiyanguyidde okukola ekintu omuntu atagalina kisobola omulema. Obwangu bwandikwesezza busobola ate obanga ngezi togalina osobola okulwawo lwa nsonga tofunye ku lungamizi wa kutuufu. So mu nsi muno okulungamizwa kikulu nnyo kikulu nnyo. Omuntu omu yagamba nti mentorship is the shortest road to success. Singa mbeanga ne kyenkwa nenga n'omuntu ampa ku magezi nagamba no awo nayitawo gwe toyitawo awo kola bw'oti gwe yita wano wajja kwema kutuuka amangu. So mentorship is the shortest road to success. Ekkubo erimpi si okutuusa ku buwangu. So omuntu akumentoringa mu nsi muno alina kyamanyi. Omuntu akubula adivayisi alina kyamanyi, alina amagezi, alina oluusi abeera abikuliddwa ku bintu eby'enjawulo, oluusi abeera abiyise namu. Kitegeera. So kiba kirungi ky'oba olaba okwebuuza kikulu nnyo okwebuuza ku bantu ku bintu eby'enjawulo n'otamala gasalawo n'otamala googera yogera n'osooka n'owuliriza amagezi okuva mu mutima gwo kuva mu bantu ab'enjawulo. What does your heart have to speak? Your instincts n'oziwuliriza mu Katonda mu by'omwoyo tugamba nti n'owuliriza omwoyo kyakugamba Katonda kyakugamba. Okitegeera n'owuliriza amagezi mu buli mbeera tulina okunoonya amagezi. Ky'obulaya nga tonnakubako any reaction sooka obuuze amagezi gagamba ki, amagezi gavaawa mu bantu beebuuzizaako, amagezi gavaawa mu mutima gwo, your instincts, the small still voice in your heart. Amagezi gava wa Katonda nga bwe nagamba nti King Solomon yagamba mu Proverbs nti wisdom is a principal thing mu bulamu buno. Amagezi kikulu nnyo ekisooka in order. Oba ogalina n'ensi matu ejja kwanguwa. So leero nzize wano okwogera ku nsonga ez'enjawulo n'omukulu Luletone tusobole okugabanya tusharinge tulungamize mu ngeri y'enjawulo. Kale yesebo tweyanziza ebigambo ebyo. Bob yesebo nga bw'oyogerako eri abantu n'obulamu olwaleero tuyina amawulire agabadde mu wiiki yonna oba gasaanikidde wiiki eno yonna geega mwana muwala Mariam Kadama abadde akolera Saudi Arabia nalubega Mariam ogw'omukolo oba embaga etasobodde kubaayo olw'embeera ezitali zimu kubazadde n'omwana ye kennyini. Bob, ensonga eyo osobola ginyonnyola otya? Kakati ku nsonga eyo tone yeah. Nja kusimbula ku nsonga ya taata. Kati yagambye nawuddeko vidiyo ka taata nga si musanyufu era ng'olamunyiivu ng'omuzadde. Kati ng'agamba nti omwana yamutyo obwedde alaga omwana yamutyo obwedde yamuyisizaamu amaaso omwana okumira mu bantu n'agamba nti oli mwavu nakadde nkalaba nga yatunda embatu mu bantu banne bakati bakyetegeera tekitegeera omwana anangidde obwavu naye
omwana oyo ekyokumulangira nti mwavu I think sezoni asitera okumuluma ensonga nsiza okumuluma mwana gana kwete mukolo wuwe ndi taata tunyima omukolo tona kuleta ewange kati nensonga erazzeekawo okwakita katyaga kuleta wuwe wafunda wabi wakyafu kale wadugala siwalungi fu omukolo nekimanyiriza nga omuzadde kyeyongedde okumuluma n'okusiikuula omutima gwe mu bigambo bye yagamba nti nakuza omwana ono ne weeri agenda ebweru yajjawo yamanyi nnaku asatu naye yagamba era ekyongera okumuluma ti mwana we yagenda ebweru wadde n'ekikunda kiweerezanga n'ekikumi omwana we yagenda ebweru we yakomawo teyamugamba yadda wa nnyina ka nekitegeeza nti taata ayina obukyawo ku mutima gwe ayina ensonga ezimulwa ku mutima gwe eri omwana wo kakati gonga amazima kobeere nga muzadde gwali eyampuliriza n'obeera ng'oleeza mwana muwala naye ensonga eno teyinza butakukwatako kubanga teri muzadde agumira mwana we butamuwa kitiibwa omusajja oyo emyaka gy'alimu emyaka ng'emeka omusajja oyo musajja waali awali myaka 45 alinnyirira ayinza okuba ng'ataano agalinnyidde emyaka egyo kankubulula ekyamakumyaka egyo emyaka egyo abazadde batunula kiki bakoze mu nsi ekyewuunyisa batunula ku baana baabwe egyo emyaka omuzadde mwetagira ate omwana okusinga olwansonga akuliridde emirimu gye ne ligasi ye n'ebintu byagadde okutuukiriza yalabira mu kifaananyi kya mwana we ng'omwana wange ajja bituukiriza ajjatukibola azadde okwejjusa okusinga ku balina myaka egyo okuza baana bubi lwansonga emyaka egyo fokasi agissa ku baana be yazaanaga ninayo Tony ninayo Bob ninayo ono ajja kusobola okunona entawo zange ajja kusobola okunziruukirira kati ekyennaku kwe kulaba omwana ng'ate oyingidde emyaka egyo naye ng'ate omwana takulabawo ng'omwana gwe amwesibako kiruma kirumira ddala egyo emyaka buli muzadde emyaka 5 weyegombera okubeera mukwano gw'omwana nga badda wansi ne bateesa omwana we ali myaka 2 ali myaka 3 nga muteesa ne mugaba bannange taata ndikoze tutya maama ndikoze tutya kyova azadde asanga myaka egyo singa aba alina abaana be nga tebafuna budde kumweyabiza kimuluma naye ng'ate ekyennaku kibeera kyakozingibwa oluusi obuzadde nge gyali akuzaamu abaana so kiŋŋamba kyekiswa ti taata mutuufu okwenyiika mu mutima mutuufu okunakuwala mu mutima mutuufu okureactinga mu ngeri etali appropriate lwansonga kiruma kiri so disappointing omwana myaka egyo boli awo gulowooza nti obeereddewo kaye n'owosizaako a small contribution neeka omwana gulowooza nti wwo okulaga nti ate ye akujjawo akusindika ebbali okulaga nti wobeera naye omwana aswala ekimu ku bintu ebisinga okusumbuwa azadde ebisinga okuleesawo okuma azadde ye mwana okumwegaana kati mbumpimpi nalubega abadde nga yeegaana kitaawe waagaana okussa omukolo ewuwe kyova akitaawe ensonga zino zamulumi nnyo naye nalubega njagala nkubuulire taata abeera taata omuzadde abeera muzadde eriyo abatamulina kyolina okutegeera ate nga bamwegomba oyinza okuba okoze ku busente okuva ku kyeyo naye kankubuulire omuzadde musigasigala ngaomuwa ekitiibwa kye kubanga omuzadde abeera muzadde eriyo abantu bakoze ku busente naye nga tebalina babulya kyolina okutegeera eriyo abantu abafunye ku sente mu nsimu naye nga tebalina bantu bazira okugyako ab'emikwano nga yeegomba singa mama wange abaddewo tata wange abaddewo n'aziryako so wayinza okuba waliwo ebyasoba naye kano si ke kaseera okutuukiza ebyasoba kano kaseera kankozesa bujja kusembeera famire yo kusembeera kitawafuke mukwano gwo abantu gye bakoma okkula bakyuka kitaawe ayinza okuba yakola ensobi ng'okula ayinza okuba ayina ebitateera bulungi ng'okula naye gyakoma okkula naye azuula ensobi ze bw'azuula ensobi ze kitaawe omusonyiwe ayinza okuba teyakuweerera naye waba ng'azudde ensobi ze musonyiwe ayinza okuba teyakubeera naye waba ng'alaze nti akwetaaga n'azuula ensobi ze kitaawo musonyiwe naye tomuyisaamu maaso lwansonga kitaawo
eriya batamulina ekyunchulina oshonanga ekisanga songa wechire mu bunji bwacho newe kinavaawo ojo kudda munsi ogamete e mukana kasera kendi mwako kubona abona singa wachingende wanyima muwange songa ndo muzadde wange ori songa ndo watata again ngendo kumwebuza ko ndeseza busa abaji mu Awabudde tone nsetu nyiga bikasera netusumbwa nogamba singa mama wankala abaddewo bedi wange abaddewo brother wange abaddewo nego bachitawo chamulina mama wo chamulina yisenga roboti maso gemo kama webale kana akasera kakuzza bujja ngulaga ne kitawo so si kujisatula so si kujiyuzayuza so si kuongera mitawana mu nkolagana eyo omuzadde Katonda wa kunsi era asobola kulangirirako ekintu ekirungi kikubeerako oba ekibi maliriza ngamba ku nsonga eya Mariam kitaawe nti taatawo asigala taatawo sigala mu layini yo naye muleke mu layini ye omuzadde bagamba tasobya mukwate n'obwegendereza kola ekituufu stay humble as a daughter entawo zanya ne kitaawe kuziyingira mu nnyukiryawo goba akuzinge muno obeko wokoma zingire mu ngeri yebagatta so si batatula zingire mu ngeri yeto obwenkanya so si eyongera obukambo n'obukya musonge eyo akachi yisonga mama yabade yisonga mama yabade songa ya mama yagamba bibyo ne byachi ebyatata byayogera byonna bya bulimba akachi bilako abazadde nagambe watuka miaka 5 atandika okutunda emabega aye abaana bakozesa mu nsi okutunda ku baana be watunda ku baana be atandika okwegomba singa bavuddemu naye ati kikwasa ennaku okutandika okwegomba singa abaana baba bavuddemu naye nga tebabalabirira ngati tulina kyewamufaayo kubanga maama wabagamba ati yakoma okabirira omwana mu myaka 2 then that is total irresponsibility. Se wonya kwachi mawu ya masoko kwao na gamba siteka mkoro waka. Wachima na chitufu, then tata yali irresponsible. Na kwa example, yeo mchari yada complain yenga maulu nga gamba tumwane yako zo kwa njyo na nchi ya mpande. Tuange ndokoro kunonye zanga story yu, o mchari yu, weazalo umwana, tana chiamua. Tati ambeera omwana yatuuka okukula nga nenyesana kyeyalamu wadde omwana we yakola okwanjula ebintu byonna byaggwera wataata sigenda gamba nti kituufu naye ate ngenda gamba nti kyekyakoze ng'embeera eyo nti gwe omuzadde kyogaana okubeerawo omwana nkitegeera waliwo ebintu bingi ebigaana abantu okabiraana abetone bingi nnyo bingi naye omuzadde yenna yenna obuvunaanyizibwa agenda kulwana nnyo kulaba ng'ateeka ejjinja kulamba omwana we tagenda kubeera kampala okumalira mu wenge tagenda kubeera kumala mbinyumu agenda fula nnyo okulaba ng'ateeka ekintu ekirungi okulamba omwana we n'obubeera omumukweka tagenda kufuna agenda mmunoonya aga kufuna okulaba ng'ateeka estone okulamba omwana we kati omuzadde atena b'obuvunaanyizibwa y'oyo abeera awo olw'okuba ng'alowooza nti maama alabi mukazi wange alabidde omwana Yesu logwa naggamba your life is not all about you naye n'abantu abakwetoolodde katonda yakutuma n'akuteeka mu nsi osobolokwa bilantu akwetoolodde omwana w'obulamu bwo toyina kuwummula togeza siwagira muvubuka abe relaxed because omwana eri amuyamba okukola bina woli kuki omwana bwe lwa kulanga akimanyi tata wange tamba school fees kigenda kuleetera obuzibu omuzadde ng'okuze era agenda kulagamba senga wa maama yabiranga school fees tata asigala na Kampala omwana ne bwujja n'omulambulanga mbuze nga tona kyomuwa era akijjukira mu bukulu agamba tata yajyanayatyampanga bintu alina kyeyamba ofulanga nnyo okulanga omwana wo alya ku ssente zo ate nnyo kyekigenda okuwonya amaziga ag'obukadde omwana bwe sinza olwaziryako oba osiga nsigo tone omukwano tukuza mukuza emitima gy'abaana omwana okula omuteekamu ekintu kyo obulamu bw'obuyingiza mu mutima gwe omwana n'akula
gano haba ina katini we kati agama no eta muzina kanzi gabaneko ne mama kiva kuchi uvunanyi ziwa mama Mariam wabange soja wogeda antofu the truth is daddy ya kolabu chaswa akunga abati daddy ya soko kubele ya Kampala yoneona jari na wabula sile zari lo mwana katuhuli hao ne mama ayizo ukuba yafuno uchao kumutima nanga umusajjo ono kuyensa school fees nga tazimba kwachi tazimba tachiba kwachi tachiba kyandikira omwana kubanga looza mwabya njagamba bulula basajja omuzadde n'obaye na sente mmeka kijja kumulumanga wobera atwalira mwana wo asanga women are worthy to be given bagala okuweebwa so oyina okufa ennyo okulaba nga oteekawo sente otherwise n'omusajja n'omukazi agenda kunyingira ato muzadde agenda kuta tagenda kumala mu tagenda omuta mama oyo wa mukyala oyo wa ex oyo tagenda kumala mu kitiibwa ne mwana kuba ngu fayeri omwana wa mwego mwazaala agasiga ngu ekitiibwa kyonga tata w'omwana we ekiri full lwa nsonga oho oganiza kati mu nsi muno ku nsonga ya mama maliza bwenti nti uba oyagala mu nsi muno abantu bakuwa ekitiibwa yego kkola obuvunaanyizibwa ojja kuba okimazi mama agamba ti n'ebintu talina wayinza kubiwa taata nga taata talina buvunaanyizibwa bwonna bwe yakoze ku mwana. There is always a gift of being responsible in life. What do you wait ever for being responsible? Isoka kyabone kyabwe kisoka kuwe wakitiibwa ekisoka kufuna bintu birungi lwa nsonga nga we ndagambye nti responsibility is a seed ogisiga eri mwana wo omwana wajja kuzza ebibala so mama alaba it's impossible no way nyakikola nti omusajja muwe ebintu kyasaawo ku mwana okitegeera so maayiriza ngamba ku nsonga eyo nti taata bw'abanga that's the case nti abeerawo omwana we oba yambeerawo ekitamala ate nga yalina ekimala kuba waliwo tona abantu okubeera nga olina ekimala naye ng'oteeka mu kikimi ng'oteekesa mu bukodo oteekesa mu fufwa butayagaliza oteekesa mu bukyawo abasajja mudidde obukyawo bwammwe obwakyala bammwe ne muteeka ne ku baana olina okusiga ensigo embi olwokuba nga toyagala mukyala n'omwana n'omuyingiza mu nsonga zino naye n'ogaana omumukyawa n'ogaana omuwafizi sirina mutawaana mukazi mukyawe tomugulula lugoye it's okay tomuweza mbiri fine naye omwana w'omuwa esente z'engoye mwesendeza pampa mwesendeza buli kimu kyetagisa omukuza mweteekawo fees tokyayiramu mwana sikuwagira kukyawa mwana nso ojja kukyejjusa lwa nsonga omwana oyo katonda yagenda omumukuwa nga akutaddeko obuvunaanyizibwa bwe kumulagira so singa olemwa ojjasanga nawe obuzibu mu nsi muno okitegeera so mama alaba that never deserves that ati ku nsonga y'omwana omwana yagambye ati omwana Mariam Naruga yo omwana yagamba ye mama yamukuzizza mama yamukuzizza ne taata owegayaza taata ono ye Ora. ye taata owa mama bwayina kati yes ya era yagamba omukolo gye yalina okuguteeka kuba so, newe yali agenda ebweru yava wa mama n'okukula kwonna akuliddawe wa mami wa taata we uwegayaza akati omwana ensonga ze zigezaako confirming ensonga za mama yengezaako kiraba ensonga z'omwana ensonga za Mariam zigezaako kumenga ensonga zaki za mama kituufu taata mutyanda bila oli omusajja mukyala mukanyange bawanyange yeyankuza wanyanga yeyankuza akati Mariam this is your best nyanga okuwa isoka kya byonna asoka okubeera nga muka nnyoko yeyakukuza naye tekitegeeza nti yakuleeta mu nsi nagambe stay in your lane stay respectful tewatondi wakuna okusala misango
nti kitange yakola bwati ataga punishment bweti nedda sigwa yena obuvunaanyizibwa kitaawo okumubonereza kitaawo mu ekitiibwa kye ekimusaana iye nga kitaawo ekitiibwa kye ekimusaana okuzaaza buli lulwana entalo z'otalina kulwana ojja kufuna results z'omulambo z'oteegomba nansonga osika omugwa n'omuntu alina amaanyi on your spirit wabeera katonda wa ku nsi kitegeeza alina amaanyi agalangirira anywhere nekikubeerako so kyengamba kyekiba nti mwesonyiwe bw'obeera nga wafuna obutakanya naye ge mwesonyiwe sigala mu layini yo kola bibyo ne bw'oba oyingiramu zino battle ez'abazadde bo ziyingiremu nga mutabaganya okitegeera naye baakuwukoma so nze mbadde ŋŋamba nti if you think you offended your father oba ekituufu kiri nti if that's the case kitaawo nga bw'agamba bamuofendinga I think yesawa ogenda omwetondere yesawa obeere humble mwetonde ekiggwe okwetondera omuntu tekitegeeza kuzzaawo nkolagana eyo kitegeeza kujjawo okusingira kubeera kujjawo obunkenke obwo kubeera buliwo kibayita kwetondera omuntu oyo nti ne buvaawo ne bw'obeera nga tulagana nkolagana eyo naye osobola ojja avoidinga nogaa neetonze nekiggweeraawo buli omu agenda emirembe asigale gy'ali so Mariam kyenkusaba sigala mulayini yo ng'omwana togeza n'osikiriza ebikolebwa okuva kw'abazadde bo maama ayinza okuba ayagala nnyo okukyayisa kitaawe noli kitaawe yakuzaala okitegeera muwe katiibwa ke era ffe okulaba ng'omuyisa mu ngeri era appropriate teweesika naye kati maliriza ngamba bwe nti kitaata obeera nga nawidde nti taata Mariam yandagamba nti taata yagenze n'akolaki na alagamba taata ayinza okuba yaloga taata nti yaloga era yamutuusiza ku buzibu obwo bwonna tayagala omukolo gwe gubeerewo that is bad ŋŋamba abazadde bonna bonna nti mwegendereze ennyo okukolimira abaana bammwe omuganda agamba nti akuba ekiki oba akubaowe akuba awumbawumba ekyokubeera ng'onyigidde omwana wo ekitegeeza kumukolimira omwana w'omukolimira agenda kufuna obuzibu omuzadde ayina amaanyi akukolimira omwana n'afuna ekizibu mpozi katona nga yayange omwana oyo so nkugamba nti omuzadde w'onyiiga tokolima omwana wo gw'okolimira gwayagala okugjawo enkyala ayinza okuyamba banne enkyala ayinza okuyamba abantu tukola ebintu kulw'embeera ez'enjawulo omwana ayinza okuba yeyisa mu ngeri yeyisa mazima nyina amufoosinga okweyisa bwatyo naye ng'omwana ayina omutima gwo laba w'omukolimira naye nga ali misled olaba w'ogenda okumutta olaba w'ogenda okumuzanya mu nsi ogenda funnamuwa omwana ayina batoowe bagenda funnamuwa nga yavuwadde asobola amukolimira olutulima tukolima abonaabona so omuzadde naye ebeera mwegendereza nnyo ng'okolima weewale nnyo okolimira abaana nyiiga nti okolimira mwana nyiiga naye tokolimira mwana then nabyo maama ye ali ku tivi agaba eki nabiyidde akati ensonga zino sandi egomba ennyo bantu kulaba ng'oli mu kwerega bwotyo I think ensonga zino zisobola okuvaako ne mawulire n'osirika musirisi otagamba nti gundi gwebya ne musirika ne muziteesezaako awo ne zigwera ebbali musobola ozijja mawulire ate n'okusirika si kubi n'okusirika si kubi sirika silence neba misquoted then Mariam Nalubega please stay in your lane gw'oli mwana leka nyoko olegere kitaawo naye gw'oli mwana stay in your lane stay respectful to both parents wanyoka ekitiibwa kitaawo muwa ekitiibwa wesigalaawo otherwise ojja kufuna emitawaana ekyandyagadde mu nsi naye omukyala musajjasajjasajjamanyi yakolimira abaana be ne bagenda mpapala nga buli omu afune ebizibu
So ekikemo ky'omuzadde gezaho fukula ngo okyewala kikwatirawo fukula ngo okyewala so ba mu ntalo z'abazadde ba mu ntalo z'abazadde Mariam wesigala ngo oli mwana sigala wasigala nga kyobwokwa just kubeegendereza omanye nti taata ono si mwangu nakoma wano maama si mwangu nakoma wano so Tony ekyo kyesobola okwogera okwongera ku nsonga ezo abasajja tuyiga obuvunaanyizibwa ekirala tuyiga okusonyiwa nti ebintu buno obudde ebyaleese obuzibu butasonyiwa muzadde bese mukyala yanyiigira maataata okitegera ekirala tubiggyemu amalala Mariam abanga yagamba asimye utata oli mwavu muwaaliwafuwaleekaobi ago malala ono ekitawo wali wamwe eriyo abeegomba okukwata okwanjuwakuseeko okyoa era eregomba okukwata okwanjuwa era eregomba okukwata okwanjuwa kuseeko mumaaso mumaka gabazire nga tatabalina so tubiggyemu amalala sente si buli kimu okitegeera sente si buli kimu try to be humble so byeebyo gambi yange tuyinza okubulira ku nsonga eyo sente yes sir.